ekiri munda mu ggwanga erya Congo kitokota. Eggye ly'eggwanga erya Uganda erya UPDF likubiddwa. Kinajjukirwa nti amagye g'eggwanga Uganda gaatwalibwa munda mu ggwanga erya Congo era olunaku olwa Mande ng'ennaku z'omwezi 16 ampuliriza amagye g'eggwanga erya Uganda gaagwa mu ambush ne gakubibwa. Ekibuuzo kiri nti kiki ekitwala amagye g'eggwanga mu ggwanga erya Congo ng'ate bannansi bo beekalakasa nga bagamba eggye lya Uganda difulume ebibira by'e Congo. Gen.M7 dwaki atwala amagye Congo ng'ate bannansi bagamba afulume Congo? Biruubirirwa ki ebiri emabega era lwaki abaana b'eggwanga bafa mu bintu ebitaliimu? Ampuliriza, nzize ne muganda wange Cobbs, ebigambo bingi tugenda kubeera nga tubyogera. Eggwanga erya Congo lirumiriza eggwanga erya Rwanda wamu n'eggwanga erya Uganda okubeera nga ge gasponsoringa obubinja bw'abayeekera obutigomya ensi eyo eya Congo. Katujje tutandikirawo. Cobbs, mesebo mbabuuzaako gwe wona gy'oli gy'osinzidde okutuwuliriza. Olwaleero ku ddakiika eno tuze n'akanyomero kano eggye lyaffe likubwa mu Congo. Likubwa Sajjimi, amagye gaffe gakubwa ate sena Congo yokka ne Somalia. Juzi twala wa Al-Shabaab. Atuwuliriza twagala kubeeko n'ebibuuzo bye tukubuuza oba oliawo tuwe ku ansa otubuulire ojja genda mu comment section. Ampuliriza gwe wenna munna Uganda, njagala kutegeeza nti Uganda y'emu ku nsi ezirabika nga zinaawula entalo ezitazikwatako. Uganda y'emu ku nsi ezitwala amagye ne wateetaagisa. Naye tujjukira nti bano baana baggwanga. Baganda baffe. N'ekirala tulumba amawanga agandibadde gakola ku bizibu byago. Agandibadde n'emirembe gyago. Abanakongo bagamba Abakongo. Mwabatinkuula emirembe gyaffe. Egyo statement bagyogera. Yes. Nti mwabatinkuula emirembe gyaffe mutuviire. Kinajjukirwa era nti emabegako bomu zaategebwa mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Ne tutandika owulira oluvuuvuumu nga bagamba nti no bomu zino zitegebwa olw'ensonga gavumenti ya Mwami Museveni yali enoonya olukwesese olugiyingiza munda mu bibira bya Congo. Era ng'ebimu ku biruubirirwa twalaba ennyonyi kuba. Yes. Bakuba ekizuka mbu libaale bagumbulula akabinya k'ejefu akali mu Congo. Yes. Naye nga mazima amatuufu gali nti kigambibwa nti baali banoonya lukwesese olubayingiza munda mu Congo. N'ekirala njagala twebuuze tumanye ddala kiki ekiyinza okuttisa bannayuganda wano ewaka nti mwetege bbomu olw'okuba mwagala okuyingira Congo. Okusinziira ku information gye twafuna. Yes. Gwe mwoyo gw'abatwala nti bagenda kukola nguudo z'e Congo. Tetukakasa nti oba kiri ddala kyekituufu. Naye amawulire ge tufuna gatugamba nti ne bbomu ezaategebwa wano zaali fake. Temwali obucupa. Kigambibwa nti waliwo bbomu eyakuba ku Parliamentary Avenue, bbomu eyakuba ku CPS nezaategebwa sayidi z'ebusaabala era nga bagamba nti engeri poliisi gyategululangamu bbomu zino beebuuza bo baamanyanga batya bafunanga batya information nti wano waliwo bbomu nga tebasobodde kumanya intelligence eyo bagifunanga batya tebasobodde kumanya ayagireese ani agitega ani agisuulawo wabula bo bafuna bufunyi nti waliyo. N'ekirala ekiyinza okutwala Cobbs weebuuza ebibuuzo kwe kubanga omusajja akwata ekkubo n'agamba nti agenze kukola nguudo mu bibira by'e Congo kyokka ate n'atema nsozi. Tola nti nno oba otutabula oba otusulwalirako. Era baatugamba nti ekitemesa ensozi ezo baagala kufuna zino zimmamba bino bimajegere wawe binaayita. Ekyebuuzibwa abaffe mamba ze zikola enguudo. Baatwala emmotoka ezikola enguudo ne zaasa ensozi mu Congo nti baagala abayeekera wonna we bali basobole okuba nga babakubirawo bulungi. Babafufuggaza.
twamaliriza bakoze enguudo Congo. Birubiri lwakina bigendererwa ki ebiri emabega w'eggwanga Uganda okwesiba Congo. Bana Congo oba Congo government ye Congo esiba eyogera ku Rwanda. Neje buvuddeko. Banansi mu ggwanga erya Congo beekalakaasa ne bakwata ebipande mpuliriza. Ebipande by'abanna Congo ndowooza we mba nsobodde ngenda bibawaako nga bagamba gavumenti ya Uganda n'amagye gafulume Congo. Ekyo kyo bakyogera. Era balumiriza nti gavumenti ya Rwanda ne ya Uganda bebamu kubatabangula emirembe mu Congo. Abakongo bakyogera binnyini ng'abaana bakubiddwa. Bagamba teri magye teri ADF ekuba Bannayuganda. Bannayuganda mwe abayikubira abantu bammwe. Bannakongo be bakyogera. So Congo yemu ku nsi ezibuliddwa emirembe ebbanga lyonna okuva kuba president ki. Naye ng'ebimu ku bibuza emirembe mu Congo by'ebyobugagga bye balina. Embaawo, zaabu, gold, n'ebintu ebirala bingi. Congo nsingagga. So Congo yemu ku nsi ezisingamu obubinja bw'abayekera. Congo erina obubinja bw'abayekera obusoba mu 100 bungi. Yes. Buyitirivu. Naye nga kigambibwa nti Gen.M7 by the way waliwo ekintu kyenzijukira sijjukira mwaka bakwatako abayekera ba M23. Yes. Bakwata abayekera ba M23 ne babaleeta wano mu Uganda mbitundu bya Kalangwa side zeno mu refugee camp eno. Ne bagamba bali basaba babatwale. Gen.M7 naga nti bano tukyabakuuma tujja bakwasa ensi yaabwe abaffe yabawaayo. Omulimo gwa Gen.M7 kuuma bayekera tebaddamu byogerako. Okitegeera? Tebaddamu byogerako. Ne banaye Gen.M7 ensi eno gikutte bulala nnyo. Abafagani bannaye baalagawo. Abafagani abo bo bayogera yekenye yavaayo n'ayogera n'agamba wadde member parliament wadde speaker aboogerako. Zijukidde abafagani abaana bannayuganda bali myaka ebiri obukazi obufagani babwesunga obukazi Afghanistan ne tulyoka tubawa obukyala yajja baseemu ne tulyoka tugiwerekereze emmotoka ez'ebyokulwanyisa nti Afghanistan bali bazze kufuna bubudamu bali luddawo oba General n'alyoka afunira ssente okwo enkuyanja oba baliwa tetumanyi. Nasemba wulira ndi babatwala side zina mbole. No bali babatwala ku Serena Hotel. Ekigo. Yes. So tetumanyi tetwadamba. Naye of course ensonga yatulese beba gemaje oba ejje ly'eggwanga Uganda. Nze njengera bayita abaana bannayuganda. Ono Gen.M7 batayinaako wadde. Abaana bagenda maaso n'okubanga bafa buli lunaku. Nkugambye nti ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno gwennyini ogw'ekkumi yali lunaku lwa Mande convoy ey'abaana bannayuganda yakubibwa wali e Congo. Bagudde mu ambush. Yes. Babadde tebalina intelligence because linajje guli etufuna wano ligamba nti ejje eryekuŋŋanyiza eryegatta wamu mu East Africa. Yes. Baliyita East African Community. Yes. Regional Force. Amakulu muri East Africa. Oyinza giyita EACRF. Muli mu Rwanda, Kenya, Tanzania, Burundi. Yes. Kakyembuuza. Bano bo badde batambula bokka ate ng'ejje lyekuŋŋanyiza wamu. Lya mukago. Lwaki era bakubye lya ggwanga Uganda. Ekyo kiddayo ku Amagye Al-Shabaab ge yakuba. Yes. Bakuba abaana ne tutunuulira emirambo gy'abaana nga gisimbye layini. Yes. Ne batugamba bafudde 52. Tugenda okwekenneenya ng'amazima gali nti bakubye abaana abasoba mu 10. Bali bayitirivu. Gwe woŋŋamba nti nno bakayita batyako military what akawo base bamu abaana 5 tekisoboka base tuwasigala muntu n'omu. Kakati nowulira bekangabiriza ne batugamba nti oba oli awo tewali nnyo kyabaddewo newankubadde twalumbiddwa ne tewali yakoseddwa. Ulize ekibuuzo abaffe ambushi ki egwawo notoba n'omu afa nga mugudde mu ambushi.
abaffe government esobola okuvayo neyogera amazima nti twafiiriddwa omuwendo bweguti tumanyi bakulaije bayinza byogera ebyo nekiri ekyawali bayithe kulaije bamukwatirako naye mu mbeera ziri twogeramu kubali abaana be Somalia baali tebasobola ziyiza information webale nnyo yali yatambudde dda naye eno yo bagikwese because era byabwe oyinza n'okusanga nga abantu abasinga tebamanyi nti ejje ly'eggwanga lyakubiddwako sajjime buli jewe likubwa bulijjo likubwa omanya salim prilimempere zigenda fuluma definitely bulijjo likubwa omanya bigenda fuluma ebyo nabina sente eziyamba Gen.M7 okwekumira mu buyinza yes kati awo nawo tubagenda tuleetera information eyo walabo kye baleeseeko ekyo nti ejje lyagudde mu ambush amakuba jagamba nti waliwo military wat ezaabuze oba ezayonoonekise. So tutambula ne Sheikh Ashraf omusomi wa dua munoonyeka ayina ebizibu ebyenjawulo mukwano gwange tewesiba mu nnyanja ya bizibu si gwasoose bona agamba nti tojja munoonya ebizibu byo bijja kuwamba tebijja kuvaawo kati munoonyeko ku namba y'essimu gye mulaba ezannyiraawo ye Sheikh Ashraf mu ngeri yemu njagala tube nga twebuuza ebibuuzo ebibuuzo byenjagala twebuuze abaffe tufuna ki mu ntalo ze tulumba kiki kye tujjayo lwaki tetukuuma ensi yaffe kale tukitwale nti tugende Congo ne tubba because kitwaliraawo nebye tubba bitugasa ki ng'abaŋŋansi jjukira abaana baggwanga be bafa ng'oggyeko okugasa omuntu sekinnoomu yes ffe bannayuganda tufunira wa oba abo abaana be abafa bazadde bwe bafunira wa wabo baganda bafa abaana baabwe bafunira wa mulimu abazadde mulimu bataata mulimu bannyinaffe mulimu baganda baffe bafunira wa so ebibuuzo oyinza obyebuuza walibadde ogamba nti n'ogenda kufa naye nakyofiiririra ekirungi nti no bajja kukwata ku mugabo gudi baganda bo bali ku nnyama abaana bo bali ku nnyama ne lwaki tetulinda bulinzi atulumbye ne tumulwanyisa kubanga abaana bafa kugambye ekyo Gen.M7 kyayagala tekirala yali ayagala kitiibwa prestige nti eggwanga lyo byali ayagala by the way Gen.M7 ekyayinza okubeera omutuufu ku ndowooza ayina entegeera ye ayinza okubeera omutuufu olw'ensonga ayina ebibalo bye nti ayagala kukulembera East Africa n'ekirala World Bank IMF zagabanga nnyo akasenta ne kati baabijjawo so n'ekirala nti generaali waffe amazima gali nti ekibalo ky'abala ndaba ng'ali mu kawungeezi kayitako dda n'akawungeezi tasobola kyakivinga even though tasobola by the way emabega keeri nga yakakwasa eggwanga lyaffe Uganda yakaliwamba abaana Kenya waliwo gundi balimu baana baali ba university Nairobi University olwalumba yagenda nayogerako gye bali n'agamba president waffe nga abaana Kenya bagamba mu president waffe ngaliko tetumwagala naye kati tekikyasoboka naye tasobola kwegatta wamu nga byonna ebyo bikyagenda ekonomi ogisudde nga tukyagenda mu maaso mbadde wano nendowoozaamu nti tubadde nga tuwa amawanga agamu ekitiibwa nga tugamba wadde ffenna tuli mu East Africa ne gatususseeko naye olwaleero bw'otunuulira amawanga ge tubadde tugamba nti gatususseeko ebintu ebimu bitandise okwonooneka ate nga kyendowooza nti balabika ensisinkana gye basisinkana Gen.M7 oluusi abawadde ku katabo ke ne basoma bw'otunuulira mustard seed fake terina makulu ekyo ekitabo kye ye yakiwandika naye yakigoba ne mu bookshops yakigoba kubanga byonna bye yayogerako mu mustard seed byonna yabyemenyera ekitegeera kati n'akigoba naye kyembadde nzigusa nti olwaliro nga tulina eggwanga erya Kenya tubadde tulyenyumirizaamu nti mu democracy at least lirina we lituleseemu liri wagguluko so twenyumirizanga nnyo mu Tanzania nga Magufuli waali niyo okuva okwa Magufuli Samia Suluhu alinga mukyala wa Museveni tava Uganda so bw'otunuulira ate Kenya gye tubadde tugamba Kenya Ruto ayagala nakukwata constitution omwaka gumu gwokka gwe yakafugira Kenya ayagala kyusa constitution gundi yatuuka currency yaabwe sente zaabwe ziri mu 31 esazo ziri mu 25 okitegeera ensimbi ya Kenya egula 25 naye nze abangoberera abajjukira nga muzze mungoberera emabega mujjukira nti nabagamba kibi nnyo ensofugibwa omusuubuzi nnyo omuna business okitegedde nti ye interest ye yonna
ebeera mu bibye. You get the point here. Kyatuka ku America. Nga bafugira Trump. Trump yali na business. Naye agenda okuvaayo. Nga America agikubye ekyo. Economy ngegenzi. Otegeera. Kibi nnyo ensi okufugibwa omusuubuzi. Nti olwaliro bw'otunuulira mu Uganda. William Ruto azimbye mu Uganda Starbucks. Wonna Starbucks. Olwaliro ye kampani y'amafuta esinga okuzimba kwegamba esinga okusaasaana mu Uganda n'okukola ebirungi. Ezibadde ziringawo ze Shell Toto. Zonna yazisudde ka Starbucks yeriwo. Okitegeera. So bo bali mu byansuubuligana. Wabula Ruto kyeyerabidde nti Museveni kana akazannya akamanyi. Akaluddemu ate bana Kenya sebe bana Uganda. Era amazima gali nti Ruto tasobola succeedinga ku Museveni. Ebibalo bya Ruto byo bitunuulidde business na kulemera mbuyinza. Museveni atunuulidde kufuga East Africa. Nga naye mwali. Kiki kyatunuulidde. Ayagala economy zenkane. Kuba ya Kenya badde waggulu. Ekituufu ebadde ya waggulu. Okubanga olukunyu lwa Kenya lubadde mitwalo 3. Yes. Ezawana. Buli kintu ekibadde wano amazima gali ntubadde twegeraageranya ku Kenya. Niyo olwaliro Kenya byonna byeri mukola bitulaga nti egenda. Serebe egenda. Mu mwaka gumu ng'omukulu akoto. So kino kituzaayo ku story gye twatandise nayo nti atukkirize tugaane. Obutabanguko tebugenda kuggwawo okutuuka ng'omuntu omu mu East Africa obutabanguko tebuliggwamu. Okutuuka ng'omuntu omu Gen.M7 ng'avuddeko. Gen.M7 kubanga ekisooka olusubira mu bbwa. International community yeetunuulya Gen.M7 nga aludde mu buyinza ng'omumenyi w'eddembe ly'obuntu. Okitegeera omuyeekera junta. Kati ayagalira ddala ekifaananyi kyalimu kyambalibwe n'abakulembeze abalala agwe nabo baleme kubanga banenya agambe nti waliwo bano mwogera ku nze nene Ruto yakyusa constitution. Lwaki mwogera ku nze? Kitegeeza singa bagenda ne balumba Gen.M7 Ruto alina okulwana kubanga balina komoni waba naamuggyako waba naavaako bagenda kulumba. Kati yali mu kuzimba empire bano kibata. Kyova olaba abakulu abamu baasanyuka nga Magufuli wa Tanzania afudde. Yes. Baasanyuka. But bali bakyamu. Baasanyuka lwa nsonga nti kati ono aliwo ali ku ntoli zaabwe. Omuntu eyasinga okusanyuka nga Magufuli afudde was Gen.M7. Mbadde saaga akyogera. Nze nkyogera. Omanyi waliwo amazima amawandiike mu bitabo n'ebyaddala ebibeera mu mitima gyaffe. Museveni Genu kubanga Magufuli ya challenging all the leaders mu East Africa. Yes. Yaba challenging. Mu kiseera ekitono eddala ennyo yakola buli kimu nnyo ne mu COVID wakati ye yabigaana. Okitegedde. So eno gye bapeekeranga balinda IMF, World Bank ebawe ssente Magufuli yabigaana. Okwejalabya kw'abantu mu zi gavumenti z'abano bamusibira mu bbwa. Magufuli yali yabigoba. John Pombe Magufuli. So yabikwata yabigaana. N'abakwata n'abassa ku minzaani. Yes. Ne batandika n'okubanga babateeka ne baga eyo Uganda nedda. Bano ate eno nedda. Uganda nedda. Okitegeera? Yes. So olwaliwo Museveni ayagala kulabisa buli omu mu East Africa nti amufaanana oba bali kimu. Kyova olaba yayambako Kagame okutuula e Rwanda, Sudaani yafuga ago mazima. Bakabira bonna e Congo. Kugambye Congo yekyakaluba. Congo waliwo lweyekubye emizimu Congo yegira negaana. So era nga tukkiriza nti Gen.M7 amazima gali nti tetuli sure naye tukkirize nti akyasobola okuba ng'alina omukono mu bubinja obutigomya East Africa. Era nga yewa nga akyaliwo East Africa terifuna mirembe. Tegenda kubeerako ngeri mirembe. Ekyo truth be told. Ekyo East Africa terifuna mirembe. So mikwano gyange nina mikwano gyange baana ba Congo. Bati bali wano bava wano mu refugee camp ne bagenda ebweru w'eggwanga. So waliwo William ne banne bali Cleveland. So bali bangamba nti wamma Bobi Wine bwajja mu buyinza bagenda tugoba. Tekisoboka ate nga twaga Tereza. So bino ebintu bibiri. Bogenda side mu western eyo mwami Museveni java side zeyo babasomesa ekintu kimu nti
omuganda bwajja mu buyinza bagenda tugoba mu Buganda. So n'abaana aba refugee be baleeta mu zikampu eyo babagamba nti oyo omuntu yenna ajjako ayagala okujjako Museveni ayagala kubagoba sabaana kibabeera mu mutwe. Bobi Wine omugeragenyako akatini mukama waffe Yesu Kristo we yajja yagamba tazze kujjawo mateeka wabula azze gatereezaamu. Kati Bobi Wine olwayo talina kyagenda kyusa kuba ebintu tebikyakyuka Jimmy. Tuwasizza abantu abo tufumbiddwa abantu abo kati ekyakyuka. Amazima gali nti wali nsonga etwawula. Tuwali nsonga etwawula. Naye nga bwe nagamba. Ffe tetwaga mu Uganda lyaffe bintu kutereera sisitemu zaffe enfu. Nze njawukana nagibagamba wano. Nabagamba nti Gen.M7 yateekamu obusosoze mu 26 27 nga tuvudde mu kaluka 26. Oluvannyuma lw'okukirealizinga nti Besigye yamuwangula mu buli koona ya Uganda. So n'agamba bano abantu we babeera united. That is very bad. So n'atandika ekintu ekyo. Kale twagala bateera wano mubadde bawuliriza balungi. Inaina gye twatandikidde. Ko bizindooza basiibule. Olunaku olwaleero nsanyuse nnyo kubanga mubaddeko nga mutugoberera. Katonda wange oyo agabirira buli omu abankolera bulungi olunaku olwaleero. Till tomorrow we sign out.